Sabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga agamba nti mukutya Mukama amagezi mwegasookera na bw'atyo n'akubiriza abayizi b'essomero lya Uganda Matters SS Namugongo okunywerera ku Katonda kino kibasobozesa okutuuka ku buwanguzi. As we celebrate this feast, we are invited to remain faith witnesses of Christ, be courageous and never be taken up by mob psychology and other people who have their own intentions. Abadde ku mukolo essomero lino kwe lijagulizza okuweza emyaka 46 bukyanga litandikibwawo bw'atyo n'awana abayizi sakramenti erya konfirimansiyo. Asimye omutindo gw'ebyenyigiriza oguli mu ssomero lino gwagambye nti guva ku musingi gwa ddiini kwe lyatandikibwa. Omukolo gwetabiddwako ne Katikkiro Charles Peter Mayiga aweze nga bali omwetegefu okutumbula ebyenjigiriza mu Buganda n'eggwanga okutwaliza wamu. You've got to double your efforts, notwithstanding all the achievements we can notice, we can witness, we can observe in the academic field, in the sports field. Abayizi boolesezza ebitone eby'enjawulo nga bayita mu kuyimba n'okuzannya katemba. Omukulu w'essomero lino Reverend Father Henry Kasasa awadde Katikkiro Charles Peter Mayiga ekirabo eky'okumuyozaayoza. Ate abayizi abasomerako mu ssomero lya St. Mary's Kisubi olunaku lw'eggulo baakuŋŋaanidde ku City Royal Hotel e Bugoloobi okuyozaayoza Katikkiro Charles Peter Mayiga n'okusimba Engineer JB Walusimbi olw'emirimu gye yaleka akoledde Obuganda mu kisanja kye. Omukolo gwetabiddwako n'omumyuka wa Pulezidenti Edward Kiwanuka Ssekandi eyeeyamye okukwasizaawo Katikkiro Mayiga mu kulaakulanya Obuganda. N'okusapootinga muno ebirungi byabaafunye mulabe nti abituukiriza. Engineer JB Walusimbi naye yeeyamye okukwasizaawo Katikkiro Mayiga bw'anaaba yeetaaza obuyambi bwe.